yagame hono abadama nyidwe nyonga Amponye musubuzi walinya nga yenanyini Amponye site molo mchibuga Kampala nga yenanyini mega standard supermarket era yenanyini Amponye mole ntinda nebyo obugagga ebirala bingi tuso kusasira kwa ngeri ya benjuye eri abenganda ze eri mikwano je wepona babadde ba depending account inna lillahi wa inna ilaihi rajiun atsawo moyo gomgenzo mukama katonda agula muze kisa ade namwa babadde ba muganyulwa mwa batugumize mungere kya sinzo kubere yo bukakam era babudde budenze yekolera itongo msiye mtyo msuze mtyo kusinzira ku budenesi muli mukulabira akatambika na alhamdulillah na feje tulio mukama katonda badda kya tulunda mungere kya sinzo kubere nunji kakati baganda bange ne banyina ze tweyigirizo kusoma obubonero nti mukama katonda tacha ayogera direct ayogerera mu bubonero tyo mukama katonda tacha akola direct akolera mu bubonero emirembe jasoka mukama katonda ayogeranga nawe nti yojola gatogenda wali yabazigu esawe no wobo ogenda Masaka omukama katonda asobola kuleetera endwadde y'embiro bagiyite nyinabo osobola okulema okugenda kumbe maseyo waliyo akabinja akamani dekabusa koba dogendo kusisinkana Lwavudde Lwavudde nyinabo olemo okugenda kitegeza nti omukama katonda ayogerera mu bubonero era tweyigirize nnyo okulaba obubonero read the signs baganda bange ne bannyinaze bw'olaba nga akaleke bayita kalenge nga ketimbye waggulu ku kire ng'engulu libwatuka nga n'empewo ekunta kabaka bonera akesimbalala akamala obumazi okukulaga nti yanulako bye wayaniso biyingize mu nnyumba kubanga enkuba namutikwa egenda kufudde imba kya buvunaanyizibwa yanuleko bye wayanise ng'eggulu limaze okubwatuka litandise okubwatuka kibuyaga akunta atenga n'akale omuve enkuba okalaba katandise okukwatirira oyanuleko bye wayaniso biyingize mu nnyumba otherwise singa enkuba namutikwa ebisanga n'ebyonoona olina kwenenya wekka kubanga tewala bikisa kya Katonda kiyakutaddeko nga akusindikira sigino babuyita obubonero nti yeekolera itongwa yanula lwaki njogedde ebigambo bino emyaka nga munaana egiyise omusajja omukenkufu gwe bayita Dr. Agre Kingi yavaayo n'akatandika video n'agamba nti ensi Uganda buli kampani ey'omuzinze egirimu buli kyabugagga ekyamaanyi ekirimu buli kizimbe ekinene ekirimu naddala mu kibuga Kampala oba ne mu bibuga ebyenjawulo bya mwami Yoweri Kaguta Museveni ab'enganda ze oba ne mikwano gye egy'olubatu omuli John Patrick Amama Mbabazi ne Sam Kahamba Kuteesa omusajja oyo yagenda mu maaso n'akulaga nti n'ebizimbe bye mulaba oba ne kampani ez'amaanyi zigaggadde ze mulaba ne bakulaga nti ono ye nannyini kyo eba bakulaze eddami bano bajjasiti bakeyateeka bano babekwekamu bwekwezi era bano bakontrolingira mabega bizinensi zaabwe bano babateekawo ng'abalabirizi so si abasolooza n'okusolooza kyale tewaliwo mugagga n'omu kuwaba asolooza ssente kubanga ebizimbe ebyo ssente zigenda direct ku akawunti z'abano bamusibira ku bbwa kati gwe bakutaddewo nga keyateeka kulaba oba suweji yabotose kulaba oba yeetagako kalanja akapya nakuteekawo ng'ekifaananyi nti yegwe nannyini kizimbe kino bali baleme kulabikanga ababbye ebintu by'eggwanga njagala okusooka okubuuza muggwe munnayuganda alaba vidiyo eno mwe mulowooza Museveni atufuga lwakulya mbizi nti yatufuga abeere mu ntebe eyo ng'entebe eyo agiriramu bulizi mbizi gwe mugabo gwe ng'entebe eyo atambuliramu butambulizi mu swaga na bugombe gwe sooka weebuuze lwaki alemeddeko nnyo n'atuuka n'okutigumbula abantu ab'enjawulo bonna bonna abasonga mu ntebe ye oba bonna abawagira abo abasonga mu ntebe ye gw'omanyi abantu abali mu ntaano olunaku olwaleero lwakugamba nti agende twebuuza Museveni ono obusungu obwo abujjawa n'obumalirivu obwo abujjawa obutigumbula abasonze mu ntebe ye mwatafuna sooka weebuuze gwe munnayuganda ali eyo omanyiyo ekizimbe kya Museveni Museveni buli lwakulaga ebyobugagga bwe akulaga nti omanyiye ekyobugagga kya Museveni omanyiye ekizimbe kye bakulaga nti kino kya Museveni omanyiye bizinesi gye bakulaga nti eno ya Museveni omanyiyo kampani gye bakulaga nti eno ya Museveni ansi eri nti tomanyiyo neemu naye gwe sooka weebuze Museveni atufuga kulya mbizi Museveni atuuke n'okutta omuntu nga talina kyafuna mu ntebe eyo yabukulembeze w'eggwanga Dr. Agre Kingi kye kinyusi kyeyagala okuggirayo nti bano be bateekawo nga bannannyini companies nkulayirira si zaabwe ebyobugagga ebisinga mu Uganda ebitaba bya Yoweri Kaguta Museveni biba omu ku wa famire ye
oba bibera byomu ku mikwano je ejo munda. Dr. Agrich ndiye tuka nokulaga nti neggwanga nga Uganda teriti aina kya bugagga kuba yakulaga nti ekisaawe ky'ennyonyi entebe ekyali badde ekyaggwanga Entebbe International Airport ya mwami Yoweri Kaguta Museveni ngali wamu ne munywanyi we era nga kati baafuuka bakulu n'abakulu Samu Kahamba Kuteesa. Nakulaga nti ennyanja Nalubaale eddukanyizibwa kale bwakandwa naho mutawa wa Yoweri Kaguta Museveni abangi gwe mumanyi nga Salimu Saleh. Nakulaga nti UTL kampuni y'ebyempuliziganya y'eggwanga eyeddukanyizibwa mu Woozi Kaine Lugaba ne Step Mama we Janat Kataha. Nakulaga businesses ez'enjawulo nga buli kimu kiroteetingira ku famire ya Yoweri Kaguta Museveni. Mu bingi Dr. Agrich Njibe yakulaga mwalimu Amponye Group of Companies. Amponye ekola engano, ekola butto, etambuza ebyamaguzi zi traders, erina zi supermarket, erina n'ebizimbe. Muyo yagamba nti eno ya Janat Kataha Museveni. Gye buvuddeko omwana wa Amponye ng'ennaku z'omwezi 8 January omwaka guno gwennyini mwe tulimu gwe bayita Mugisha yawambibwa abatamanya ngamba. Nete weerabira nti kinji yakugamba nti eno kampuni ya mukyala Museveni. Kitegeeza omwana wono mukuwambibwa abatamanya ngamba teyasoma bubonero. That's why ntandise nkuga tuyige okusoma bubonero tubalenga akalenga kakutte ku ggulu. Bwe kamala okukwata ku ggulu manya nti enkuba egenda kufudde emba. Gwe bawamba omwana wo nga n'emabega okimanyiko nti mwalinamu obugulu mbukano n'abaakutuma okukukozesa oba ne bannannyini bintu tewasoma sayinizi. Ndi abasajja baagala byabwe oba omukazi ayagala bibye. Tewasoma sayinizi ndi omukazi ayagala ove mu by'obugagga bwe olwo eiva ayagala kuteekawo muntu mulala. Obanga gwalaba tokyali muwulize njagala okukibategeezaako nti bana abasajja buli lwe bakukozesa waliwo akaseera bwe batuuka ne balaba ng'oli nnyo contented nga bawulira nti ogaggawadde nnyo nga naawe eryanyo olyewulira ne bagamba ate tulina okuleetawo omuyala ate omuwulize. Obadde okimanyi nti omukazi wemulwa naye akumanyiza amaaso oba omusajja yemulwa naye akumanyiza amaaso oba w'obeera ku mulimu ogumanyiza amaaso n'otandika obutaguwa kitiibwa. Obadde okimanyi nti bana abasajja buli lwe babateeka mu bizinensi zaabwe mutuuka time ne mwambala bizinensi zaabwe ne mufaanana bizinensi zaabwe ne bakuyita omugagga wa Freedom City Sebalamu ne bakuyita omugagga Amponye n'olabira ddala ng'ebintu ebyo bibyo. Batuuka time nga balina okukudimootinga oba kiyita okwambula amayinja ate baleetewo omuwulizo omulala oba oyo anaabakolera obulungi anaasigala ng'atambulira ku orders zaabwe. Kakati omwami ono eyo kampani ze zibadde za mukyala Janat Kataha teyasoma bubonero lwe baawamba omwana we. Teyasoma bubonero lwe waawamba omwana we nti obubonero bulaga nnini bintu abyagala. Sigambye nti be baamusse naye waliwo ebusobozi bwa bitundu nkaaga ku buli kikumi okubanga be baamusse ng'ebitundu ana ku buli kikumi by'ebyokka ebiriwo ng'ebiyinza ottukkiriza nti yafudde kabenje. Kitegeeza chances nnyingi nnyo okubanga Amponye basse mutte era nnina biriivu nnina okukkiriza nti Amponye teyagudde kabenje omulambo gwe baasudde kabenje. Okiwakana nnina okukkiriza nti Amponye teyagudde kabenje omulambo gwe baasudde kabenje nga Muhoozi Kaine Lugaba bwe yasula omulambo gwa Brandi Bukenya mutabani wa Professor Gilbert Bukenya baali baseka ku kabenje ne bagamba omwana wa Bukenya afudde kabenje. But the fact that omwana wa Bukenya teyafa kabenje omwana wa Bukenya omulambo gwe baasula kabenje nga bano bamaze okumutta kaakati ne banno bakulagira ddala kyo mulambo gwa Amponye gwe baagusudde kabenje bwenzijja ngattagatta zidotisi zange bwenzijja ngattagatta ebintu Amponye tannagwa kabenje mulambo gwe baasudde kabenje bano nga bamaze okumunyiga. Kozo okujjukizaako Amponye ono yeyo tulisa ebijanjalo by'akawukumi mu COVID-19 naye omwana oyo bannayuganda baasonda ssente bannayuganda baasonda biki kampani ye netwala tenda eyokugabira abantu ebijanjalo n'akawunga mwalaba akawunga ke baabawa mwalaba ebijanjalo by'akawukumi bye baabawa
wanono wengambira ndichibu ya gawadja azikiza kando netadoba asobolo zikize tara yechira uli na zikiza no musubawo ba munakutadoba chitegeza mweno Uganda erimuchibu ya gakunta tewali wali safe banji nyomu jakuzikira banji nyomu lowoza timukolera banene banji nyomu lowoza ntimulimu government na ye nkugambye yechibu ya ga baba kunta azikize tara nene nendo na Miss Chigundu owulira otya owulira otya nganda banga walumba kulamuza a Miss Chigundu nganda banga walumba kulamuza nganda banga kugwalemedde mu bintu byabasajja ate noyagala okulemezamu jangu tudde ku drawing board tutandike upya. Sente ya sitani ya sigara ya sitani. Atechi kuyaga wabagina. Atuwala nebi ataleta. Bana basati ya babateka musente. Neba haba zituwala. Batuwali na munu obula mbwa mbwa. Bata haba wa Miss Chigundu. Muuli na mutia. Sabalamu. Muuli na mutia. Chirumira. Muuli na mutia bagari. Mweterize, mweterize. Mpola mpola muja kugwa wate mugwa uruwabu. Womni. Na ye, echo chile tebwa. Buliru otambula naba langira noloza nti na oli mulangira. Buliru obere kizezengere. Ate noyagala okubuuka n'amayanzi. Fewe tulio kugamba nga kitalo nnyo. Fewe tulio kukola analysis kumfaza mwe. Kubanga tulina okukkiriza. Tikana akaseera ke mulimu. Akufa. Kubanga bano bakimanyi nti enjuba yaabwe etandise okuggwako oba okuzimeera okugwa. Obudde bwe balimu bwakunnyuka. Yoweri Kaguta Museveni ayinza okubadda ndala naye ate enzikiriza musajja mugezi amanyi ebyafaayo. Mu byafaayo bya Afrika tewali dictator yali afuluma emyaka ana n'ayingira ataano. Museveni akimanyi nti kati alinga embuzi akawungeza erya ka mukulu enaatera okuzibwayo wa ewaka. Kakati embuzi eyo endya gyerya nga banaatera okuginnyula ku ttale. Yengeri Museveni jali mukubali ya esawe. Esawe ino wanabasajja bali mukunyuka. Nete bagenda kunyuka. Nga wabale kede ebyabwe. Esawe ino bali mukukunganya byabwe. Baddeyo nebyabwe. Baba nyuke nebyabwe. Kati gwachai nebyabwe. Bwebudde ove mu byabwe. Sina chindi oduke mugwanga. Otherwise, uli muntu ali mu kintu kya ba Museveni, ogwa olwa buwomi.